Mwabo abakubiddwa ababi bangi ababaddemu, abamu bbanga bamulimba. Otyo? Benvaayo nembannyonnyola nga goboze nenkunyonnyola nti oyo yasala ddala eddiiro nga naye musajja wattu abiwuliriza obirabe. Kakati ababuuze, mwe mbadde mwekuyega, mbadde mukuyegayo biki? Kale nno obulumi obwo bw'oba obulaba bwabise bwabisi. Eh? Bwabise bwabisi. Disitulikiti endala zonna nzimbe, gendako eruweero nzimbe tugirina, gwe toyitako gye wava. Ebyo abantu babitereka, babiraba. Eh? Ono yajja tuyita mu buyisi. Muyingo nalabye bamusenzeza kati. Muyingo. Gwe wali omuwulidde yafugako nga minisita Mengo? Wali owuddeko ku kiwandiiko kyonna kyeyali baga nti aa banyumizaamu ne mukama we ku nsonga zino ezikwata ku Buganda n'ebintu byayo? Yati kale Yesu yatugamba atya nti oyo atali ku lwaffe oyo ye mulabe waffe. Agende. Haji, agende. Eh? Wano babadde basengula abantu emubende. Emmotoka bakayana baziyiwa kiro. Aha, oyo minisita ow'empuliziganya n'abantu. Nabakoba. Nabakoba abadde aboogerako kyabo. Tewali. Ne bwoyimuka wano olwaleero, genda embendo olabe masaza ago gye babayiwa, gwe nolaba bakulya ngaolaba. Byebiruma abantu. Byebiruma abantu. Nze nakkiriza bankyawe oba yenyini mukama wange ankyawe, naye nga mubuulidde ekituufu. Yogera nga amazima, walau karra mora, nebagabaga kawanga mususa. Gogere. Gogere. Naye byoli bwobimugamba tyoyo wa federal ali conservative, ddaba envunza eno gwe ebyafaayo obisomera ki? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Mbalamusiza mwenna abakatwegattako. Amanya yenze Faruk. Wano wetuli tuli Luweero. Tuzze ewa veteran Hajj Nadduli tunyumyenyumyemu, atutemeretomere ensonga z'akalulu zino nga bwe zabadde. Ono munnaluweero. Luweero eno NRM teyakoze bulungi, era Haji Nadduli agenda tuyisizaamu atubuulire obuzibu bwabaddewa, NRM erina kukola ki okubeera ng'ebintu bino bibeera nga Luweero ye mekka wa NRM abeere nga adda mu ngalo zaabwe. So ki ekirina okukolebwa ba NRM, banna NRM mwenna abaliko ebigambo bino mbadde nsaba mubiwulirize, tulabe tutemeeteme ensonga nga we muyinza okwetereeza okubeera nga muddawo. Bintu bingi ebiyitingana essaawa zino, kino kino kino. Haji waali abeere nga atutemeratemera. Shene eri powered by Sozo Property Consultant. Bagamba oba olina byonna byotunda ebyawaka nga biri mu mbeera nnungi, mwana tubakubireko katikati babeere nga babigula. Then ne Sharif Tiger akugamba Abu Dhabi awo ku Al Wahd Mall ku Airport Road, agamba nti genda osome coffee profiling, barista skills, barista training, latte art skills, byonna byonna bikubeeremu, ate akugobera ne ku mulimu. So Haji, salamu aleikum. Walaikum salamu warahmatullah. Haji, ogamba otya? Gyendi. Ate mmwe? Tuli bulungi. Naffe bwe tutyo. Eh? Kankusembereza omuzindaalo guno Haji, babeere nga bakufuna bulungi abantu. Bajja kunfuna kasita siri mulwadde. Ah, oli mulungi, oli bulamu. Mulamu teke. Haji, sooka weyanjule tugende mu maaso. Nze ayolesezza ganyazza obwanga nammwe abatulaba nga siyinza babala muwendo, siyinza kubabala sayizi wa gye mutudde. Ludda ki? Nze Alhaji Abunaduli, veteran, kubanga bananyini nkyukakyuka zino zireeta zituwangaddemu emyaka 35 kyetuva mu nsiko n'okutuuka kuna guno gumulisa. Era wano wonsanze nkulembereddewo emyaka 15 nga chairman w'ekitundu kino, era ebitundu nga bino Nakasongola byava ku Luweero, Nakaseke byava ku Luweero, nabino bisajjakula. Kitegeeza Luweero yali munene. Nnyo nnyo, kubanga okutuuka ku kafo mayiro 100. Kava eri ng'ogenda e Masindi. Ekkubo eryambuka e Masindi, omugga ogwo wetukoma. Luweero gyakomeeyo. Twamanya nti twawukagana ne Masindi, twawukagana ne Buyo ne Hoima. Era kafo yava eno bwati. Yabawula. Yatwawula. Nga wala. Ekigendero ky'okumutematema kyali ki? Mwali temukyesobola? Si buteesobola. Naye naawe ogwontunuulidde okunoonya akalulu buli kaseera naawe obanga pulezidenti. Kubanga kati okuva kati ku mayiro 100 jjako 20 wali okoma ku 19 Wakiso watandikira. Olaba okutuuka ku nkulungo ebbombo ziri mayiro abiri mu yeemu. Kale nno awo bw'ogenda okusimbuka ekikuba mpanga eri ng'oyawukaganye ne Wakiso oba n'eggombolola y'e Namayumba, okugenda okutuuka ku Ebulya Musenyu mayiro 93, si kwe kuva e Kampala okutuuka ekyabakuza. Wabawala. Kakati gwe n'obanga olina constituency yeeyo. Kiba kinene. Kiba kinene. Kati aje ekintu ekyo nga tetunagenda mu bino bye tuzze okutematema. Kyayambako oba kyazza disitulikiti emabega? Kyayamba mu kuweereza kw'emirimu, naye disitulikiti zadda emabega kubanga baazisalako obungi bw'essente. Ekyo ffe tetwakimanya. Mwe mwasanyuka nti disitulikiti ziweze, naye nga bajeti ekendeera. Ekendeera. Luli nazimbanga amasomero nga buli ssomero ndizimbako classes ezi. Naye kati bazizimbako 2. Nga budget yakendeera. Okay. Aje ekituleese, mbadde nsaba tutemeeteme akalulu wakalabye. Tugende mu maaso. Akalulu nakalabye. Nze ne muto wange Yoweri Kaguta Museveni president. Tubadde twogeraganya lunye. Museveni mutowo? Nze musinga obukulu. Musinze emyaka 2. Museveni wa meka? Kakati gubala nze bwe mbanga banzaala namu 2, bamuzaala namu 4. Awo calculate. Oba mukulu, oba musingako 2. Okay. Tugende mu maaso. Kakati tubadde twogeraganya naye emirundi mingi. Nkyajjukira bulungi bwe nakola ekiwandiiko kyange kirungi nnyo ne nkimuwa. Kubanga nga nze nkulembera Buganda eno. Otyo? Ne mukolera ne bajeti. Ne mugamba nti ekintu kino abantu b'e Buganda si balunzi nga bali abalala. Bano balimi. Otyo? Ate abantu b'e Buganda ettaka lye babadde balimako lyakala ne beevumba ebibira. Mulwanagana nabo bulwanaganyi. Kale njagala ompe omuwendo gw'essente guno nkolera ebintu 4 oba 3. Nja bbawa ebitooke eby'embala. Nja bbawa ente ze tunaba tukkiriziganyizaako nti bawe ente 2 3. Ab'omu Buganda? Yes, abana okunajja obusa obujjo bayamba okukuuma ebitooke byabwe bino nga bigimu. Tulyoke tubayite bave mu bibira. Baveeyo. Baveeyo. Olaba egambye nti nja bbawa ebitooke mbawe n'ebisolo. Sente ezo. Ekiddako tujja kuba abo abatannaba kutuukibwako eri waakiri tunaabawa ebigimusa ebiyamba tubawe emmwanyi. Era naawe okakasa nti bw'wagenda okujja e Luweero wasanga amasamba g'emmwanyi ge baayokya nga tudduse. Obote n'agula loole y'ebibiriiti n'abireeta n'abiwa abavubuka abo twayitanga abayuusi, ayinza batwokeremu mu nsiko oba n'ebyo gye twekwese waveewo. Ne bazookya. Ne babyokya. Otyo? Kaakati nno okwo kwe tujja okugatta ekirala, bw'onooba osazeewo okubazimbira amayumba okubakwatizaako, nnyinza okukakasa tetwaddamu kubiteesaako. Yakifuna ekiwandiiko. Ate bw'aba teyakifuna, ate bwe mba nga twogeraganya kati nga wano, neekugamba kino na kino na kino, ate ogamba saakifuna. Yakifuna. Omusajja omuyigirize nga nze n'ogamba nti ngenda na mutwe mwereere mugambire awo. Kale nno obulumi obwo bw'oba obulaba bwabise bwabisi. Eh? Bwabise bwabisi. Nze nakkiriza bankyawe oba yenyini mukama wange ankyawe, naye nga mubuulidde ekituufu. Kaakati olaba bwagenda okutuyita nti ensobi zaavaawa, tetwabyetikka ntitubiwaayo. Mwabimuwa. Obuzibu bwali ludda wa? Wa? Omukulu yabifuna ebintu oba babiteekamu ekikono wano Wa? abamubeerako? Nze abo nali nga sibafaako. Nze ekyange nga mmanyi wenkiisa, era bwetulisasinkagana nga mugamba nti kiikyo. Ng'odiringa naye kennyini? Ii. Namba emu yennyini? Yes. Gwate abooluganda bwe twatandika olutalo, nagenda okuyingira olutalo nga lulinga luweza abo gyasinga 100. Ii. Gweoba otunulire ku namba yange okumpa 264 ku ggye ly'eggwanga, oba oli wala nnyo. Ah, oba toli bibiri 64. Ah, oba wakumpi aji. Kale no nolwekyo olinze sitya mutye, mussaamu kitiibwa. Ebintu bibiri birema okwawulwa. Biriwa? Otya olema okwawula ekigambo kye bayita okumutya. Ti, tamutyatya nagundi, si kutya mutye. Wazira butamussaamu kitiibwa. Benkuwa ekitiibwa kyo, byonna mba mbizingidde wamu. Naye kuno okutera nti, Oi, nze ko omusajja ayitewo, nze sijja kumu. Ate olwo mba sina amagezi, sikyagakuwa. Oba omutya? Mba mutya. Museveni omuwa ekiwandiiko. Omugamba ebintu bino bikolere, Nze abimpe si biye, nze abiwandiise. Abikuwe. Simpe, azimpe. Talina balondoozi. Bakulondoole. Walu. Era namugamba mu kino, kye kino kyolaba olwaleero, nti nkulayirira ogenda kuyita mu Buganda ng'ogirambula nga bakwebaza bwebaza nga bakukubira mizira. Singa abikola. Golowooza ekibaleetedde ebyo biki? Mwabo abakubiddwa ababi bangi ababaddemu, abamu bbanga bamulimba. Otyo? Benvaayo ne bannyonnyola nga goboze ne nkunyonnyola nti oyo yasala ddala eddiiro nga naye musajja wattu abiwuliriza obirabe. Kakati ababuuze mwe mbadde mwekuyega, mbadde mukuyegayo biki? Kuba bagamba Haji wasala dda eddiiro. Ah, webale. Oli mbega mu kintu kyabwe. Nga mbegera ani? Mbegere Kyagulanyi? Mbegere, mbegere, Anti awo anti twebuuza. linda, mbegere tumukunde? Mbegere Mugisa muntu. Mbu tebakyakutegeera. Ate baagala kuntegeera. Anti obutantegeera obwo, gwe bw'oyogerako oli kyatayagala, nga nti kitategeerekeka. Bajjeeyo bye baali batategeera, nange mbijjeeyo ebyange. Nabo babijjeeyo babiteeke mu ddiiro tulabe. Ensi esalewo. Ne ntegeeza muto wange ono. Ne mugamba nti nkubuulire. Olulala namugamba twali wano mu bbiri esatu nga Ssaabasajja Kabaka aweza emyaka 10 ku Nnamulondo. Ne mugamba nti mukama wange, Muzeeyi Museveni. Ye, oli Mukristaayo. Amanyi ekigambo kya Sawulo. Sawulo yali kabaka wa Buyudaaya ng'agenda kulwanagana n'Abafirisuuti, Katonda n'akkiriza nti genda obalwanyise. Naye tojjangayo omunyago. Wafuna? Nkuwulira. Sawulo n'agenda n'akuba Abafirisuuti, bagenda okulaba ku musajja eyawambibwa n'akola nti omulijje tujja kumulaga abantu baffe nti olaba tubadde tulwanagana nabo. Bw'atambula, bw'atambula, n'agwa ku ddiga erya kiro emirundi 6 nti erigwana ku kyoterezo kya Mukama, si yedduwa? Yedduwa. Ne balisiba. Naye akawungeezi bazzeeyo ng'abuuza owange Sawulo, biki? Kyati mukama wange twagenze okugenda okutuukayo ne tulaba ekkira ly'eddiga lino nga ligwana ku kyoterezo kya Mukama kwe kulireeta. Ono twaleese okulaga abasajja baffe, n'agamba nti mubireke nga bwe biri, kifuuka ekitala kyammwe mu mbiri zammwe emirembe n'emirembe. Abayudaaya n'Abawalabu baali bakomye okulwanagana. Tebakoma. Kiba Kabaka Sawulo. Ne mugamba nti naawe omunyago guno ssemateeka gwe wajjamu. Buganda buli ggwanga lirina ensalo zaalyo n'ebyobugagga bwamu. Kakati wetwogerera wano nga gwe munnamawulire, ekibuga kya Buganda kye kiruwa? Si alina okuba Mengo. Owulira Si alina okuba Mengo. Kaakati kigwawa ekibuga ekyo ne bya kibuga ekyo kibuga kya Mwanga. Yakikuba mwaka 1884. Kampala n'akubibwa mu mwaka gw'olwenda. Kaakati Kampala ajja nga tumaze okukola endagaano y'obukuumi mu mwaka 1894. Ne wayita emyaka 6 ne bagabana obuyinza wakati wa gavumenti Engereza ne gavumenti Eŋŋanda. Olaba kye baakola, bagamba nti aa, kino ekibuga Mmengo kya Kabaka, kya Buganda. Kaakati gavana katumukolere ekiki eri ebuvanjuba ye Nakasero, era toga tugenze mu kizungu, olulimi otoluwulira. Nduwulira. Kyabazungu. Era baleeta pulaani ya Scotland gye bazimbamu ekibuga ekyo. Buli Katonda bwali kusima n'ogendayo. Bagijja eri? Eri. Scotland. Scotland, ne bakizimba awo. Kaakati otwogerera olwaleero, amawanga amalala gonna agasigadde galina ebibuga byago. Tugende Ejjinja, kyani? Kyabazinga. Genti kyabasoga. Jinja. Jinja. Basoga. Mbale. Tugende Embalala. Mbalala kyani? Kyabanyankole. Kabale kyani? Kyaba Kyabakiga. Kyabakiga. Fort Portal kyani? Kyabatola. Gulu kyani? Kaakati ekyaffe kiriwa? Kyekiruwa? Gwe tolaba naawe, gwe atanyiiga okula otya? Abaganda tebalina. Tetulina. Olubiri luli mu Lubaga Division. Aji aji ngaotadde akaka. Yogeranga amazima, wala kukarira mora nebagabaga kawanga mususa. Gogere. Gogere. Naye byoliba obimugamba tyoyo wa federal ali conservative, daba envunza eno, gwe ebyafaayo obisomera ki? Byebyo ebivaamu. Wano bw'oba oyagala kufuga Buganda, gitunulire n'ebyetaago byayo. Kubanga batusanga tuli ggwanga, ono omuzungu otukombooleza abantu n'abatusibako. Eyo si Uganda. Uganda mbuli olulimi lw'abannayuganda lwe luluwa. Pulezidenti yali waffe Luweero ng'akuŋŋanyiza bachairman bonna, bw'abakuŋŋaanya twali tugenda ku bino ebya wealth creation oba NAADS, kwebyo ebiri, either of the two. Namugamba nti mukama wange, twogera wano, naye naawe okimanyi nti etteeka ly'ensi yonna ligamba nti olulimi olwogerebwa mu kibuga ekikulu, huh? Lwe lufuuka olulimi automatically, lwe lufuuka olulimi National. lw'eggwanga, kubanga bonna baggwera awo era babimalira awo. Ne basaasaana. Ne basaasaana. Mala aseka. Olaba babadde balwana okuleeta Oluswayiri kitundu ki wali omwendeko ng'alina wayimiridde n'asaba akalulu mu Luswayiri. Gwe olwo oluleetera olulimi lw'eggwanga tebasomesa lusomese. Ah, ah, may I speak in my mother's tongue? Buli omu aluyiga bulwe. Alujja ku nnyina mu maka. Kale ebyo abantu bajja babikuŋŋaanya, tebyali badde bikulu nnyo, naye bw'ogattako na bino ebigenda biddiririgana. Hmm? Kati ekyokugeza, engabana y'ebyobugagga ogirabye nga yenkana ebalansinga? Keeke. Tebalansinga. Keeke tebalansi. Wa gwe jjamu ffe okubeera abaminisita nga batuwadde obwa minisita. N'olya. I am a human being alone, naye njagala obala ekitundu n'eggwanga liba ligabanya eki? Baba tebafunye. Ebyo bitunuulire. Keeke tegabanyiziddwa bulungi, kyotegeeza? Ye, gwe toddira mukama waffe n'omugjako ekibuga kye, era kyobulaba yasalawo naye kasule mu Mpigi, akati gye tuyita Wakiso. Yasula. Sasula, olowooza yali avudde mu buwaŋŋanguse? Gwe kitaawo n'alemera ku mirinaano eri, gwe nosigala nga oli musanyufu. Fe Abaganda kitutwala Kabaka waffe, teri wa ggwanga ddala atwetoolodde ekitiibwa ekyo akimanyi. Kyo kiri instantly muffe kizaale. Kirinakyo. Kiri nakyo, kiri nakyo. Naye abo ekireetera abo gwobadde obuuza kiva kuki? Abo bwe batuukayo haramu teri n'omu asobola kugamba pulezidenti nti akantu kano kanyiga Abaganda, abajja kunkyawa, bayinza n'okunzija ku bwa minisita, bayinza n'oku Tugenda genda mu bantu abo. Tugenda genda mu bantu abo. Keeki eno nga tetunnavaawo awo, keeki eno yandigabanyiziddwa etya? Ah, nange ogiraba. Because ba minister How much do we contribute? Too much. Gwe sooka ombuuze, abasinga okunywa bbiya baki? Central. Abasinga okunywa sukaali baki? Tuli mu Central. Abatambuza amafuta amangi baki? Central one. Ebyo byonna bwobanga obibaze, gwe tolaba mugabo gwoza Mengo bagiwaaki? Central e contributinga tax mungi, kyotegeeza. Naye tax waayo olinga ngamba nti ate bamutwala ne bamuteeka ewala. Bamugaba walala. Mu ssemateeka waffe gwe tweteekerawo 62 agamba Buganda ejja kufuna nga 50% ku nsombi ezisolozebwa mu kitundu kyayo olw'okwekulaakulanya kwayo. Tekiriwo. Ate wekiri, Obote bwe yajja ssemateeka n'amusuula, ntitulowooza nti katulwane tunaabirongoosa. Bwe twasaba obuyinza obw'engeri ng'eyo, akugamba nti ebintu byagala, tojja kulwakubyakola by'oyagala, kola abantu bye bagira ki? Bye baagala. Kaakati Mukristaayo ffenna anaatufuula Abakristaayo, kubanga naye ayagala Mukristaayo. Obanga ndeseyo nembeera Musiraamu, gwe namuleka nafuuka Mukatuliki, gwe namuleka nabeera Musodokisi, gwe nabeera nafuuka mugundi, nakiro oba okireka. So Haji, olinga ngamba nti Hoima weeba erina amafuta, Eteeka okubanga erina percentage, ng'erina percentage ya gavumenti gyeneegiddiza, galeme kugibwamu buvi ng'ensiri ekunuuna. Gasaasaanire ewalala ate. Ye point yo. Okay. Naye ekyokugamba nti ate amafuta gegundi, ate omusolo gugende Kalamojja oba gugende egundi, tekikola. Ne Kalamojja erina ebyobugagga bwayo, gold gwerina gwomulina. Naye tefunyemu. Efunyemu ki? Mwekola olwokulaga nti tugenda mu noosi, osooka kundaga buyumba bwa ssubi. Kitegeeza ki? Ti abantu abo bakyali in primitivity life. Bakyali backward. Okay. Haji, tugende kalulu kammwe Luweero. Mwalaze obusungu bungi ku kibiina kyo. Obuzibu bwavuddewa, Haji? Obuzibu abantu bebabumanyi, gwe ate ne mutabani wange bamuliiriddemu. Bangabe bamukubye akalulu, naye teyajjira nti ku kaadi yammwe mwamumma kaadi. Ah, ekyo kyajja luvannyuma. Yasooka kuvuganya ku NRM, ne babba akalulu, abalondesa akalulu ne bakkira ki ne batugerengeranya kunamugamba nti aa, and this is the first court. Genda mu independent. Genda mu kooti eddako ya high court. Kaakati bo nga bali bakuba ki bendera ono bataddewo ebintu bibiri, baasi na minvuuli. Nga bakuba emu ku ekyo. Ku ekyo. Kati ng'aze n'omupiira okukwatirayo. Eh? Bwe kyabadde nga bakuba baasi na minvuuli. Nze omwana yazzeeyo wano naga nti owa n'abantu bali eno beebuuza nti ate gundi yawangudde atya, kubanga babaga nti oba oyagala Oba oyagala Jakana. Jakana. Kwata minvuuli. Minvuuli. Nga bamanyi kwali. Bo ne bawa Jakana minvuuli, naye Minvuuli. nga Jakana ali kabonero kalala. Kalala. Kyekyamukubiza. Ate kigamba ti kyebalonze. Ngenda mufuna, nja mufuna mutabani wo twogere. Naye Luweero, tusooke tumalirize Luweero. Luweero, lwaki mwatuuse okwekyawa weemuti? Anti kyenkunnyonnyodde. Temufunyeemu? Byebiri byenkuyitiddemu. Disitulikiti endala zonna nzimbe, gendako e Luweero. Nzimbe tugirina. Ngirabye. Omukyala bamuyitanga Muhumuza ku mulembe gwa Deo Nsereko. Twali tusula mu bigalagi eri nga tukomera mu bigalagi bya education. Kwe kutuzimbira ebintu ebyo, ne guno gujja kutuli. Gwe toyitako gye wava. Oli musiraamu munnange, Kulaani ekugambye etya? La yaskuru nas la yaskuru llah. Atasobola kwebaza muddu munne kikyamukoledde. Oh, Katonda ampadde, mbuulire bwe yadda kukwasa yakozesezza mukono ki? Yayisize oli muganda we, naye ye tomuwa credit. Kale nno ebyo abantu babitereka, babiraba. Eh? Ono yajja tuyita mu buyisi. So ne beekyawa. Ne beekyawa, naye nga nawe tolina kyakubagamba. Kikyalina okukola okuzza emyoyo gyammwe. Otyo Bayibuli etugambye, mugwenga muyimukenga. Atyo. Gwayimiridde obulungi, weekuuma oleme okugwa. Otyo. Kaakati no nawano obanga kino kigwo, eno ayopena. Kubanga nabali bajja kubuuza nti abaleeta ekintu bakiteredde ki? Olaba bagenda basala eddiiro ng'ate bavaayo. Okomya ekyo, muzeeyi ateeka okuteekawo olukiiko. Mbadde nkirambiriza mu wano nti mukadde waffe, ebintu bigongobala, yita ku balwanyi bo, tukyaliwo, tudde eŋŋoma sande enamba nga tutunula bye twajja nabyo, tukoze biruwa successful, biruwa ebiganyi, tubirongoosa tutya? Waliwo response? Sijja kuwayiriza balala nze, kubanga ne bwonoddamu bukiripu bwojja bisanga. Omulala bajja wano ne mbagamba, teri kirala kyonna kitutawaanya na kalulu ono. Gwe ddira ebintu bya Buganda obigiddize byolemedde, biri mu ssemateeka okuva mu ndagaano y'olwenda, endagaano y'55, Bibawo. endagaano y'e62, byonna mu ebiri, tekuliko kijinjirire. Cwa! Talina kyawuliriza. Bibawe, bajja kwesonyiwa. Nkugambye, ojja kutunulira oluguudo olwo lwonalwona nga lutambula luzina, naye oli okusirika akuyita kukkiriza. Endowooza y'omuzungu, silence means yes. Kati silence yabwatuse nga bomu. Yabwatuse nga bomu. So Buganda obusungu yali Nze yabutereka. mbadde ntambula tambula nga baga nti mwe Abaganda mwe mwatusibako Museveni. Hey. Hii! Nayimuka neŋŋenda embalala, nembaga nti nzize bakema. Ndabe. Ndabe ne balayira ne banyaniriza nnyo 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 nnyo. Nentambula mu disitulikiti nga nnya. Nga bagamba batya? Hmm? Nga bagamba Anti nga Abaganda- ngenze kubalumiriza nti mwe mutugamba nti fe Abaganda fe twabasibako Museveni, nti lwaki? Aha, Mugisa Muntu ava wano, Tumukunda ava wano. Besigye. Besigye ava wano. Obala lulino waliwo no baali bawera bataano, five of them nga bava mu holiday. Nembaga nti senga nga mwali musanyukidde kyetwabaleetera, Huh? Mwalivuddeyo mu ngeri ngaeyo ngaomukunkwalaga ennaku, kitegeeza temwagala. Era mumbuulire wano wenyimiridde wano ekyema, amayumba meka agaaliko amamyufu, naye akati agajjudde akabuga kammwe maki? Mayitirivu. Awo naawe mukyevuma nti tetwafuna. Muba mwafuna. Eh, bala ebifo. Byemugabanyi. Biyitirivu. Bizi nakola ku statistics nga okugenda okuva erukingiri ogenda okutuuka emoroto ekotide, nga buli R, nga buli DPC ali mu poliisi ku layini eyo yonna wemanga nokati yi abo ye yesoma essomero lyatandikira Makerere Buganda. Netutunula butunuzi, gwoli bwakitunulira bwatyo, gwe tokibala nti kimunyiga. Ng'asirise. Naye kankulage, Katonda bwe yali nga awa omukisa ku Isaka, ye mwana wa Ibulayimu owokubiri, bwamala omuwa omukisa, jjajjaffe Ibulayimu n'amukyusiza amaaso namuga nti, "Mukama wange, mutabani wange Isaka omuwadde omukisa, naye ate mutabani wange omukulu Isimayiri." Nakalimu, "Oh, ku lwa Isimayiri nkuwulidde, ndi mwaza, aliba mungi ng'omusenyu gw'ennyanja, ng'omusenyu ku bbanga ly'ennyanja." Alivaamu engule nyingi, alivaamu ne bakabaka bangi. Okiwulira? Mpulira. N'amawanga mangi galifuna obulokozi okuva mu ye. Ennyumba ya Isaaka yavaamu bannabbi 24, ennyumba ya Isimayiri nevaamu nabbi yono ow'enkomerero. Olaba omukisa bwe gubeera. Ngulaba. Hii, kakati nawanno nze njagala mukadde wange ono atuyite tutuule, saagala ayite kinnoomu, kubanga fena tetwenkanya kumanya. Abayite mwenna. Atuyite tuddeyo eri mu nsiko yaffe, kubanga tulina okuddayo. Tugenda kukola retreat, tuddemu retreat eno gyetukoze, tuddemu tukole riyoogo, twekuŋŋaanye, tuddemu tugenda kukuba tutya enjiri. Okuzza emyoyo. Okuzza emyoyo. Bino era saagala ayongere kwogerera mu lulimi lusungu, kino kiri, kino kiri, tekijja kutaasa era tekijja kujjawo kiri. Alina kukola atya? Tuddemu tuteese. Mukube. Tuddeyo ebbaga eppya. Bwe batujja nti twajja ne 10 point program. Mwazirimu. Mwe abaali eno be bazadde nga muli eno mwazirabako gyeziriwo. Zebasi. Tukyazigoberera. Yizaabaki? Nange nange nebuuza. Mwaziteekawa plan, programu ezo? Kati Zaddawa? Custodian gwe tujja okubuuza. Kiki ekyabaawo? Eh. Naye nga Haji, mu myaka gino, because era time ebatwala, time egenda, time tedda mabega, mulina obudde obuyinza obutereeza ensonga zino Zitya? eza Buganda? Hey! Obudde bukyaliwo. Eh? Ne bwe emyaka 100, bazzukulu baffe abalibeerawo balikibajja, kubanga kiri mu buwandiike. Gwe Qur'an gyosomayo ya lunaku lumu. Aha. Eh. Haji, tugende ku ababaka aba Buganda. Abasinga bakubiddwa, bakubiddwa lwa bunafu bwabwe, lwa kibiina kyammwe? Awo wenjagala tugende. Ebibiri, waliwo abagatta ebibiri, waliwo Ababaka tubamenyemenye? Waliwo abagatta Oba obamanyi? ekimu. Mbamanyi. Otyo? Ate bwe mbadde ntambula nabo. Obamanyi? Bwe mbadde ntula nabo mu kabineti. Obamanyi? Bwe ŋŋamba nti sibamanyi, Oba olimba. mba newuguusa bwewuguusa. Ate bambalawo ekisajja ekikulu ekitalina bwongo kyano, ojjukira birala bino n'obyerabira ebyajjo. Bakubiddwa lwa maanyi ga kibiina oba bo lwa bunafu bwabwe Kaakati ng'abantu? abali eno, Abali ebweru tebamanya muzinzi buli omu gwalina mu maaso ga mukama we. Hey. Gwe okimanyi? Aha. Ii. Naye ye buli kaseera akimanyi nti, "Ah, iye oyo minisita wonna wayagalira pulezidenti wamusisinkaganira wano ekinaaweebwa Buganda akikola bwogo." Omu. Era nagamba Abaganda bano Buganda badde babuulire nti Museveni oyo mumwebaze. Abo bonna bona bano bamugisa muntu abajja baani baani abo. Huh? Be baali bamukolokota ati kati gwe ate katadidde olutalo alufune lwa Kiganda, akwata nemmuli g'Abaganda biki. Kyeyava abagamba ebigambo bino: "To you young men, I tell you this: this central region is very vital and decisive to the politics of Uganda. When the Bazungu collaborated with them, the Bazungu ruled Uganda. When Obote collaborated with him, he took the power." Ofuna? Nkufuna. Gattako kano ketwayogerera eri nti when they really so collaborated with Lule, waliwo Omuganda yali ena atasanyuka? Buli omu yasanyuka. Bwe yatuuka bamaze ennaku mmeka? 68. N'avaako. Navaako abo. Era kyobulolaba nze mbadde mbakolokota bulijjo nti naye mwe munajjanga lwa bizibu. Bwe twava mu nsiko temwajja tukulisa nsiko, naye bwowulira tuyagala okwesimba, ate olondaga ne Museveni byakola ebikyamu. Oba babadde naye, gwe obadde kamanda, gwe obadde wa brigade gundi, gwe obadde wakya ebyo, lwaki twabimugamba? Otyo mu system obaddemu. Obaddemu. Kale nno abo mulimu balala balemeddwa. Ng'abantu. Ng'abantu. Si kibiina. Si kibiina. Nakiwala, Senninde, Okunyo baani? Waliwo zino federo z'owulira, Huh? Enjogerere mu kkubo. Nokusosowaza semasonga ettaano eza Buganda nti ndaga ku kiwandiiko kiwali obaze n'okitwala ewa sipiika nga talina. Katalimu tuyogera bwogezi. Haji, ababaka bano tebabadde bakozi. Ati nze kakati bw'onoŋŋamba nti bakozi, wano ewange eruweero simanyiyo oyo ow'ebibiina by'abakyala. Nakiwala. Nakiwala ayinayo bimeka ebimwenyumiririzaamu? Talina. Buli omu abadde addukanya omulimu gwe. Eno gavumenti yaffe ebadde etambuza ebintu byayo isolatively. Eh? Nga buli omu bwannamunigera. Gwe gundi wajegejege. Ani? Kasolo mutabani wange wemmanga ebyo. Kasolo naye bamulidde. Kakati weebuuze, ewaabwe teyatwalayo? Kasolo bamulidde. Abantu buli omu aba n'ekizibu kye naye n'atakiraga. Muyingo nalabye bamusenzeza kati. Muyingo? Gwe wali omuwulidde yafugako nga minisita Mengo? Wali owuddeko ku kiwandiiko kyonna kyeyali baga nti aa banyumizaamu ne mukama we ku nsonga zino ezikwata ku Buganda n'ebintu byayo? Yati kale Yesu yatugamba atya nti oyo atali ku lwaffe oyo ye mulabe waffe. Agende. Haji, agende. Eh? Kuba badde bagamba omusajja mukozi, agiza amasomero, agaba basale. Nsonga nafu. Nafu eyo. Agireka nafu ya nsonga nafu. Nze nkugambye osoosowazanga ggwanga lyo. Ensonga ennene gy'oba osookako. Bonna abasoma basomera abanaanika abali mu Buganda muno. Nedda. Basooke kufa ku kya Buganda. Eggwanga lyabwe balisoosowaze, balimanye, baleme ditumirira mu maaso nga tulaba wano babadde basengula abantu emubende. Emmotoka bakayana baziyiwa kiro. Aha, oyo minisita ow'empuliziganya n'abantu. Nabakoba. Nabakoba abadde aboogerako kyabo. Tewali. Ne bw'oyimuka wano olwaleero genda embeera olabe masaza ago gye baabayiwa, gwe nolaba bakulya ng'olaba byebiruma abantu. Byebiruma abantu ebyo Museveni abyejjemu. Minisita wooli. Abalonzi babiraba. Babiraba. Mwe mututunzeeyo. Babiraba. Baseninde. Baseninde. Kasolo wange mwamukoze bubi. Ekintu kino yabadde weevu oba kintu kyabadde kigaali nti tetukyayagala tukooye. Nina ekibiina ekya Islamic Choral Society kyasalawo okuzimba essomero lya Ssaabasajja Kazo Wakiso. Bwe baalituukako nga lirina abaana abasiraamu 1027 nezigwambe zityo abasiraamu, lirina abaana 1010 nga ne basingako katono, bonna nga basibira mu lukumi lukumi, naye nga seminti mwatifu, amabaati ga essomero lyazimba mwaka gwa 56. Essomero lya Buganda toyi zajjula. Ne bagamba bwe baba bakyali awo enkuba neetonnya bwekya, abaana ne bagenda basalira mu muddo wali mu nkuba. Tebaga nti mutukkirize tujja kubazimbira wano omuzigiti. Era nabagamba nti temuzimbawo omuzigiti gwokka, ne chapel mugizimbewo. Byombi bibeerewo. Kubanga nno essomero lya Bwakabaka teririko ddiini gye ligwamu. Naye ne bw'onoogendawo ojja bisanga byakoma mu kkubo. N'abaga ne basima toyi eya flash era n'amazzi ne baga temujja kugula gali gajja batawaanya, ne basima oluzzi olwabwe awo nga bwe bajja okuganunda bagateeka waggulu. Gasafa gasurfacinga the whole compound. Ate ngaekitunyigiriza nti bwetukuba olukuŋŋaana, ekisaawe kyawo muzeeyi wakupira olukuŋŋaana lwo, abaana abayogera mu kibuga. Kakati ake katundu akagatta Wakiso ne Kampala, luguudo lwe lwawula. Omanye yanwanyisa oyo gwoyogerako, oyo gundi. Seninde. Seninde. Tugende mu archive, tugyeyo ababaluwa olabe. Seninde yalwa. Eh! Bwaba bagamba bantu, omuntu omulaba ku face. Wali olabye adduka ekikere? Naye ndabika kyekisinga obubi ebulungi, naye ate omusota lwaki singa ogusinga okunyirira n'obutagwa namukuuma nenga nti "Eh, omukazi omukafiiri ono yabiremesa." Eh? Era paka lwe nawandika ebbaluwa negenda ewa mama Janet, nakati gwakusinga, lwaki tewawandikira nze? Tokimanyi nti nze minister of education? Nemuga nti amunaga ebifo byali byawulewo, kino kya primary, ate olina n'omulala gwewateeka owa senior. Owokumpimpi. Yaga nti bigende mumaaso, naye byagenda mumaaso neyekobaana ne gundi town clerk owaawo, nalinya bonna no ba DP kakuuse, nalinyako enkandago kankyatule okutula. Namugaa nti nkubuulire, nja kukusabirira ove wano, kubanga gwe tewajja kulongoosa kukolerera nsi, okolerera ddiini yo. Nemugamba nenyini minisita nti munaye oyo mugyeyo, oyo naawe omulimu gwe tegujja kulabikayo, kwe kukyusa town clerk oyo nebamutwala gye bamulaza. Abo gwe abantu obalabiraawo. Naye bazibu. Bazibu, ate mulimu n'engeri Katonda gyasasula naye akati nga gwote gwe ekyo obadde okimanyi? Mbadde sikimanyi. Wakolimako? Ah. Ye kakati nga tewenyamidde. Aji. Eh? Eh? Nenyamidde. Ih. N'ebyo ebintu bigasa ffenna society. Muzikiti weeguli, abasiraamu tusaale ne bali chapo. Weeri. Buzibu kyawo? Kiki? Obuzibu ki ekyalemesa ennyo? Buzibu bwali Anti kuki? Anti bwe twazimbawo omuzigiti, ku baana bano bwe baalaba abaana tebabasiramuliraawo. Ah, bajja basiraamu nabali tebakatulikizaawo. Eh. Bajja baki? Bakatuliki. Era tebangako n'omu atempolinga nti siramula omwana w'omukatuliki. Tewali. That case had never been heard. Eyo nkulaakulana yakitundu. Haji, twogere ku nkokola eziri mu kibiina kyammwe. Ono alwanagana noono, ono gundi oli bamugjeeyo wa investment, Hilderman yamugjeeyo emawokota. Eh? Kakati naabo Tabadde mukozi. Abadde mukozi, naye mwalimu endagaano zaabwe, era nga zowulira eno enakasekeza Saida. Eh, Yabagamba nti njagala term mmeka? 2. Era oyo Kidamani oyo si ye muyimbi? Ye muyimbi. Ninayimba namutambuza nayitamu, bwagenda okudda ku term eyokusatu nga nolaga ti "Ii, Twalagaana. Watugamba term mmeka?" 2. Ate ziza alukusaamu ddala awo enjawukagana weeva. Eh, eva eyo mu bantu baabwe eyo. Yekuba Ameria. Yekuba Ameria. Era nga neeno nze ku lukiiko lwa Saida Bumba nebbanga tanaba kufa, naliwo ekiwoko. Kyenva ngamba omwana wange kisooka oddeyo osome amateeka ago. Nga bwe Ebbanga wanti nga bwaga ntadde, bwagenda okudda yasanga lwali okuwulira nga alangiridde anoli nagira ki. Era wobiraba namwe ku clip zammwe, njabamuga lwampaka. Eh, ii, oyagala kukola bukozi twale. Eh, ayagala kulemerako paka paka. So Ameria kyekyamukubiza, yakola endagaano ya myaka Kubanga 2. ndabaddeyo eyo. Eh, Nembuuza ayi biki kiki nga gubuzi wano, webuuza nti owa kiki senga saagenzeyo gwe wali bitegedde. Sandi bitegedde. Kiwanda yagambye nti bannaddiini be bakubisiza NRM naddala e Masaka awo. Si Masaka wokka, eh, Masaka yafuga neeno yonna. Anti ye yasibye nnyo ku Ah, Masaka. ah, ah, Kiwanda kyamaani wa NRM mu Buganda. Nga kakati nga Buganda eriko Masaka yokka. Yesibye nnyo ku Masaka. Ti bannaddiini bakoze omulimu munene nnyo okulaba nga ababaka ba NRM babakuba. Bwe bannaddiini bwe baba baagala basalewo kimu bayingire politics okusinga okugira mu migandula ng'ate bakola ki? Ebyo byonna analemu ebbuzi okutuga nti lintunuulidde. Nti lintunuulidde. Nze njagala okukulaga bakitaffe baatulaga nga tukyali bato nga bawaŋŋangusiza Muteesa mu mwaka gwa 53. Nalina emyaka 11. Nfuna? Nkufuna, Haji. Bwe bamuwaŋŋangusa okumutuusa e Bulaaya, ne ba olukiiko ne lulonda delegation egenda okumuwondera. Bamuwaŋŋangusa Novemba 3. Bwe yagenda okumuwondera babagamba nti aa, mugende wali mu Hyde Park mwogere, bwe munayogera mujja kufuna obuwagizi bungi nnyo okuva mu bantu. Mu Hyde Park wano nno fe omwo omutaali ekkuŋŋaaniro lyaffe ery'ebyobufuzi lyalinga wali mu kalituusi ku ssaawa ya Queen, ng'awo bw'onooba okuba olukuŋŋaana mu Kampala wobeera. Wobeera. Kyabagamba nti "Aa, ffe yawaŋŋangusa Kabaka tumumanyi tali mu Hyde Park." Nti yaani? Nti ye Archbishop we Canterbury, kubanga Ssekabaka Muteesa Owokubiri mwaka 1875, ogiwulira emyaka, ajja amuweereza abasomi abalungi basomese abantu be ku magezi ga Bulaaya ago gemulina b n'okweyongera okumanya Katonda gwe musinza, kubanga jjukira nti Sine bin Amir yali yajja ddala mu mwaka 1848 atandika omuzikiti gw'endakasero. Nfuna? Nkufuna, Haji. Bw'aga ndi yeyongera okumanya Katonda oyo gwe musinza, ng'ayagala ageraageranya owaabali gwe baalaba gwe baleeta, ate nammwe bwe mulina nti oyo amawulire nga gakuba nti delegation yavudde e Buganda egamba nti Archbishop we Canterbury yawaŋŋangusa Kabaka, kubanga Kabaka gwe yayita gwe yayitamu okumuyita okutwala abasomi ebendera endala ezagendaga z'emirusa ezitazibanyi. Oh! Jjukira nti Queen ye head of the church. Kyeva tugiyita Anglican Church. Yes. Oli yakeera woono nti tufa akasi akakamumulisa akakamunyenya ku ggwanga ly'abategeevu kayinza okuddayo ate mbukafiiri basajja olaba banyiize nga bafaanana bwe batyo, era olaba bali abagezi ne bagaana okuleekaana ne wali ne bapontinga munzi atafugayo ne basaba ekiseera kikati tuweeyo emyaka 2 tudirekeze tulabe we binaggwera. Ne balaba bigaanyi nga Bungereza ega nti mugende muwaabe omusango. Kaakati olaba bali gye baayita okuteeka Bungereza mu musango guno aguwaabe, nti ate baguwaabira wano, baguwaabire Buganda, kubanga n'endagaano gye bagisizaako emikono. Kale nno na bino gwe weetooloola bano basanze kiku kikalu. Bakiwanda. Ababishopu bayogerako basanze kiku kiki? Kikalu. Kikalu. Byonna byenkunyonyodde ebyo babadde babyogera ebyo. Era bannaddiini be balemesa Muzeeyi okuta ekibuga kya Buganda okitongoza. Nedda. Kiwanda yeekwasa. Adde basoma ebintu abirabe. Be babigaana. Kubanga abantu baagala service delivery. Service delivery teriiwo. Ne ownership. Ne ownership. Situzanga musango okubeera wakati n'okuleeta bannaffe tubakuze nekifuula mu kuviiramu. Nze kati wendeeta wano abaana bammwe nembalabirira, olwo nga bakayanira byamaka gange. Bw'oba oyagala okukakasa kino, genda ku wankaaki wa parliament, ojja kusanga amawanga gananyini house eyo. Buganda yesooka, Busoga, gundi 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 gundi, ensi zaali kumi nezi. 13. Bw'onoogenda Emmengo ku wankaaki, ojja kulawuda n'oludda ebika binanyini ki kizimbe ekyo nga kiki. Weebiri. Weebiri. Jjukira nti Bulanga bagizimba 56, ate parliament bagizimba 62 nga abazungu bagenda. So Kiwanda omuwa magezi ki? Kaakati abo Oba ye chairman wammwe abakulu mu abo Buganda. Anti omanyi wano Ewaffe tulina ejjaliri. Oli bwajja kati ngaawo awulira n'omutwege ng'ogwena omugezi, terina balala. So nga agenda okufuna, teri afuna diguri, togifunangako. Njirina. Ah, kati bwogenda ku dissertation yo, ogenda kuwa P6, gwewebuuzaako. Weebuuza ku baluwa? Expert. Experts, abakadde abakulu mu bitundu. Weemuli. Owekino gwe okujja nekyenebuuza nga nakeera ku mawulire nti owange muli wano kigundi yasiwandiwanda yagukidde wange nga nze kunebuuza, bwe tebakola. Gwe muwa amagezi atambula agende, kubanga byagenda okukola tebigenda kukoma. Era nze bwemba nga saavaayo bubi nga nafa, ensi yalikomyawo. Naye abaleke anoonye addeyo ayite mu baganda abakulu ababuuze nti owange obunyiivu buno bwavaawa, tubugjawo tutya? Ziyaziya. Wemuli. N'abalala bali babadde kwa minisita emengo nawa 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 nawa, abadde bacommissioners bangi nnyo mu byalo gye bali, naye kituleetera okutulaba gwe kujja kunnona. Kakati bwozze wano tonteeke ku mpewo. Ndakuteeka. Musajja waffe wegindi gyali bibito. Muzeeyi yambuuza ekigambo ekyo mu 1982, naga nti mobilization mugikola mutya? Kinaye nze bwembanga nakava erwakitula nziguka eryantonde, nzigukira mu Buganda, naye kyosanze aberyantonde batayagala. Huh? N'abebulemeezi mobilization mugikola mutya? Ti aa, tulina sources nyingi, twabya ennyimbe, otyo, tuziika, tuwasa, ofuna? Nkufuna agi. Tukola emikolo gyaffe egyekika ez'ensisinkagano okumanyagana, naye buli omu bw'ava gyavudde asiiga munne endwadde eyo. Abantu abavudde mu areas ezisukka mu 10, ate mu kaseera ako areas ezo 10 zijja kufuna ebipya ebivudde mu areas 10. Nemubigabana. Netubigabana. Mobilization. Ne mobilization. N'agamba, eh? Yes, twawakanya omuzungu nga tewali mawulire, teri rediyo. Naye nga mukikola mu sitayiro eyo. Eyo. So abavubuka bano bandi bebuuzizza ku bakadde be basangawo, Eyo ne bategeera ki ekitwala source of NRM. information. Era naffe kyebatukubiriza, mwami Nadduli, wandiike ku bintu ebyo, bw'oligenda tuyinza okubifiira ntaddayo okubirabako. Nembaga nti anawandiika dda kitabo kiri awo kya pages 1000. Babasudde muguluka, abakulu babasudde muguluka. Gwe ate beebuuza kwaluwa? Tebalina. NRM eddeyo ku drawing board. Kyo kyenyini ekyo ekigambo kyoyogedde ekisooka. Haji, nga tumaliriza. Tuddeyo twetegereze, twetunulemu, tulabe wa we twawaba, where we went wrong. Omutakikola. Ate tojja tubitegeeza abantu. Ezo 10 point program tuzisomesa n'abantu bazirina, naye buli olukya tugenda mpozi. Kano kenjagala okulabulamu, kubanga obuzibu Buganda Katonda bwe yagiteekamu, abazungu bwe bajja ekitebe kyabwe bakikuba waffe, n'endagaano bazikola naffe. Kaakati abazungu abo bwe batuuka ne baagala otugattagatta, bye twakola nabo mu ndagaano ennyimpi babitte bifuuke ebyeggwanga eddene, ne baleetera East African Federation. Ye ke kadde ke baleeteramu ne federation ya Rhodesia ne Nyasaland, kati ze Malawi, Zimbabwe, ezityo ezo. Mu mwaka gwa 24 ne basalawo bali ne babagatta wano. Saapolo Kaggwa n'alwana n'ekintu ekyo, n'awandika memorandum ya pages 200. 200. N'agiweereza e Bulaaya, era yawerekerwa jjajjange Serwano Kulubya, EMK Muliira ne Samusoni Bazongere, ne bagiwerekera. Tawa namba bali kubanyonyola, babuuza ebibuuzo, banyonyola paka olukiiko lwasala lugamba, aa, abaddugavu abo tobakakatikako East African Federation, baleke bo bennyini abaddugavu baligyekolera. Nfuna? Nkufuna Haji. Olowooza kyakomaawo? Oh, Dawudi jjo kyamutwala yafa. Mu mwaka gwa 27, Saapolo Kagwa bamuwa katwa abazungu e Nairobi weyafiira. Naye Naye nagira ki? Nafa. N'afa. Kaakati nga Muteesa akyali muto, kitaawe kyo afudde, bamuwaŋŋangusa awezeza emyaka nti akaakala bw'anaakaakala okusinga awo temujja musobola. Ne batuleetera Omuyudaaya Omungereza, Sir Andrew Cohen, namutetekereza, namuza eno, namuza eri, na wazira akagambo akamugjako waya kabale kabatawanye kwe kumugamba naga nti, "Ah, guŋŋamba okuva ku bwakabaka, bemba ndi bavudde ku bwakabaka, ndisigala nga ndi Mulangira Muteesa amanyiddwa worldwide, naye gwe kyakusaalirwa bw'oliba ku bwagavana olisigala a common man in London streets." Oh! Nanyiiga. Cohen. Najjayo ekiwandiiko ekimyufu kiw nasaako batwale ekerere kyawa. Nanyiiga. Hey! Gwe omwana wa myaka 29 akugamba ebintu ebyo ate nga kyagamba kituufu. Kirakuga ku kituufu. Kituufu. Hey! Ajja sigala ye nga kabaka. Ofuna? Eh. Kale nno nabino bwe bityo bwe biri. Ensi tejja kukoma ku Nadduli, tejja kukoma ku Museveni ekyagenda mu maaso. Abalala abaagala Uganda weebali, naye noono mukadde wange ayagala nnyo federation, naye nga tanaba kuginyweza waabwe. Gwolaba nnyo engulu eyo nga bazungizayo nnyo ba RDC abava eno. Lwaki eri tebavaayo ne babaleeta eno? Babaleeta. Kaakati nno eyo ye kalica etwawula. Eh. Brought up y'omuntu, kalica eyaffe eri consolidative with others. Bali bali isolative with others. Kaffe. Kaffe ki? Asooka atukolemu omulimu. Bazanya kaffe. Asooka atukolemu omulimu, naye fe tuyola. Kati bwona ojolera wano nga maji ebibira byange, ettaka lyange mayiro akenda nkabanja, gumaze ganjola nonsuula mu East Africa, eyo ndibigamba ani abimanyi? Teri. Huh? Teri. Ate togamba nti Kenya ne Tanganyika, aa, ne Rwanda ogireese, Oh. ne Burundi ogireese, Oho. ne South Sudan ogigize ki? Omugazi. Will you talk anymore? Tewali. Eh. Haji, twogere ku future ye NRM. Ekibiina kyamme okusinziira ku biriwo kati, future eyimiridde etya? Tetugamba nti Museveni bwagenda agende ne NRM. Mbu bwe kiri. Ah, ah. Abatunuli ebyobufuzi bagamba Ah, ah. mbu Museveni n'ageza agenda, yandigenda n'eggaali n'ebbaasi eyo. Si kyetwagala. Si bwe kiri? Si bwe kiri. Kiri kitya? Anti kyekugambye, tulina okukola retreat. Naali bazze tugenda kumbuga, nsooka tuddeyo eri ekiwandiiko kino kyekyatuleeta kutwajjera. Mukimenyemenye. Mukimenyemenye, tuddemu tukirongoosa. Naye Haji, myaka 35 tugenda mwana, temulina musika, kibiina kika ki? Bino ebyobufuzi ebitali bya bwakabaka, omusika tebamulowoolezaamu. Agireka, agireka. Ah, eyo enfuga. Oguluminga. Eyo nkugambye. Ofuga oguluminga. Anti sooka olinde, eyo enkola y'abakomunisiti eno Abachina. Ye bwakuguluminga, ne Tanzania bagikola. Ono Magufuli aliko. Chama Yali ajja luli namugamba attaamu ye tenaba kutuuka. Wacha wacha. Lwaki? Gwolowooza obwo bubiina obuliyo era bujja kubeera nga okunyumisa kulonda, naye gwe bugamba tuleeta gundi. Aa, kaakati ye kyenjagala muzeeyi aweemu omukisa, beba minisita be okubalekera obuyinza nga bwe nalabako ku Milton Obote. Yakola atya? Nga minisita wa Obote bw'ayimuka ayogera, agenda n'ayogera ebintu bye byonna nga bwabiraba. Naye baabano bafuuka ddooma nti bamala kulinda mukama waabwe n'amala okubaako issue gy'ayogera, bonna ne bagundukirako oyo. Bamutya ki? Anaki kye neebuuza, kubanga naye tababuuza nabaga nti nga mmwe sirabayo phenomena mpya, sirabayo ideology empya gye mugattamu. Ye lwaki kiri bwe kityo? Nange kye neebuuza. Kaakati ye njagala ye nannyinibo. Kubaleeta abateekemu omwoyo ogwo nti saagala kuntya. Bamutya nnyo, balina okuba nga bamutya. Ate nze wano mbadde nkulembereddwe wano abantu nenkuzuulamu nti ate otya okuŋŋamba kubanga ontya. Eh? Ah, nkuta. Omugoba bugobi. Ate kati ogenda kuntaasa ti oyogere ate nga maze okugwa nti so nakiraba nno. Naye tonyambye. Bembeera okumpi ekkubo oli amatu ago ogaddamu ne kawulira. Tegaddamu. So Museveni abantu bano bamutya, abasinga baminisita be, ababaka be bamutya, era be bamusudde endowooza, be bamusudde wano Anti ewaffe teri wano. Seŋŋanga ko kaseeyo nga eyaba kabineti etudde nga yeebuuza abange ku nfuga eno tugitwale tutya, abantu bano tubakole tutya, bino ebyotusalasala obulere tebiyinza kuneerabiza Buganda. Ngwa. Ababaka teboogera ku biruma Buganda. Eri baliyo ku lwabwe. Bukasa ekyabwe kiyita. Yebadde ayopena. Ayopena. Tusuubirewo nti singa tebeetereeza, singa temwetereeza mu kibiina, ebirala bingi bikyajja. Bajjiridde mpolampola nga bajja bagiraki, naye ng'ate ekikuzibuukiriza ate abeeri bayogera nabo ekiro. Bintu bya musajja, tobanga bya musajja gwe nga tobivuddeemu, ffe katukwejjireyo. Eh? Ekirama si mugayita. No, ne face ne face, abalala tebasabira mu makanisa gegamu, amakereziya gegamu. Omusajja lwaki tebamubuulira ekituufu ekiriwo? Kijja mukuba ekigwo. Aji tumalirize. Lwaki temulina ttawa mu Kampala nini? Mugaa ekitebe ky'NRM, NRM erina nga by'olaba gundi UPC. Mugaa nti Uganda House eno. UPC, gw'otenda UPC. UPC, UPCC yagizimba, naye yakola plan. Yakuba plan. Amini yazimba ekizimbe ekyo. Otya? Era kwe kukituuma n'erinnya Uganda House. Uganda House. Kubanga yakikozesa ku ssente za ggwanga. Otya? Temulina ssente ez'okuteekawo. Anti kye mbadde nkugamba, gw'atya gw'oli, njagadde kukujjayo eri oleke gati, baali bakoze nnyo. Ffe generation eno, twali tetukimanyi. Weebale nnyo Haji. Naye nga Amini yazimba ekizimbe ekyo. Baakuba bukubi pulaani. Bali baakuba pulaani, era kyebava bagizimba, gw'olowooza nti eri yali UPC House. Nefuuka Uganda House? Ate nga nnyumba ya ggwanga, ate n'ogizimbira UPC eteriiwo. UPC yavaawo. Naye obwannannyini bwe bwajja, olaba kye bufaanana? Plot eri mu mannya gaani? Ga Milly Obote. Plot? Foundation. Tebagizaayo. Igula ki ebyafu birala tobiriza? Kyekiruma wano Abaganda. Tikiri kyaddayo. Kakati ng'ekizimbe wakizaayo, kaakati ki kibuga kyaffe? Kiri ku ki? Tuli kiwudu. Singa Museveni tazzaayo bintu bino, ki ekiyinza obbaawo? Singa Museveni Ate kino namala kiragula, ensi egenda kweragulira. Ensi egenda alagula? Egenda kulagula. Tweyanze nnyo, tweyanzeege. Haji mpozi n'akasembayo, adda 2026 oba tadda? Ani? Muzeeyi Museveni. Ate nze ye. Anti kati mwe abali mu kintu musobola okukubamu tooki. Omuzungu akugamba oli musajja muyigirize. Never try to jump over the river before you reach it. Mbadde manyi mmwe Eno abali mu kintu mukubayo katooki. Batulonda jjo ne batulangirira jjo. Kaakati ne ndagula nti n'abiri mu mukaaga. Mu plan zitandikirawo. N'endagaano gye nakola tennakuggwako. Ejja kuggwako mu May. Haji tweyanza nnyo, tweyanze. Kale. Weebale nnyo, weebalire ddala. Bannaluweero. Naye omusajja ono musaale nnyo. Luweero eno era abe NRM mwandibadde ekintu mukitereeza. Ensonga zino azoogera mu mutima mulungi, mwetereeze, si gamba nti akonjera bukonjezi kibiina, si bwe kiri Haji? Gw'awulira nga nkonjedde ampite, oba ku lutulitula ku studio, tutule ku studio. Nze nkuleete n'olya minisita agamba nti okonjera, mukuleetere. Ajje, naye tagenda kujja. Wa. Nakiwala omuwa bubaka ki? Ah, Nakiwala bakyali baana bato. Hey. Still young, akyalina obudde bungi, era okutuuka mu 2026 ajja kuba nga akyuseeko katono, naye nga ebirowoozo byeyongeddeko okukula okusinga awo. Ajja kuba waddembe. Ate mu budde buno obwakasiriikiriro, nga baga nti akasiriikiriro kalwanya eminya, ajja kuba nga ayiyizamu okumanya where she went wrong and how can she come up. Kuba bamukubye ne bbaawe bamutwaliddemu. Seninde ate omuwa bubaka ki? Seninde kakati naye agenda kwesimbawo nga kansala, si bwe guli? Agenda kwesimbawo nga kansala wano ekikyusa ajja eruweero. Ajja Luweero? Kakati awo siyinza kumuwako comment ngaokulonda tekunnabaawo. Bajja gamba. Ate n'abakooba wa wano Mitiyana bamulidde naye. Kakati naye addemu yetegereze, kubanga tomanya nono gwe baleese bwana akola, ogenda okukakasa, ogenda okwekanga nga bamukyayidde emyaka 2. Otyo. Kakati ye tanyiiga, atambule mu bantu be bulungi, yeebuuze ku bakugu abayinza okumuyamba okumanya nti olowooza Mitiyana eno kiki kizibu ki. Kyekyasinza omukuba omukyalo? Tikimanyi. Antu banyize bunyizi. Omanyi sebo, olaba bino bitwogera bino, oyinza by slip of the tongue nonyiza omuntu. N'ogenda ovaayo noyogera ekiga Buganda. Nkugambye, Buganda bwefaanana efaanagana nga kkopo olulikonako nga liddayo mu nsonko. Nga lisirika. Ate abantu bawano bwabamalawo batukayo n'aweebwa obukulembeze eno, ate neeno yeerabirayo n'aviirayo ddala. N'abeera excited. Kyekibakuba. Neyeyambula n'asigala bukunya olonga nti ffe twakola ensobi bwe tutyo. Atukulinde. Shall we- Togikwatako eno yabadde factor nnyo. Nasomesa togikwatako. Mu kalulu kano. Abantu ne bagitegeera. Oli abagizza nga teyali mu nkiiko zaffe. Bw'obanga toyagala kukwata ku ssemateeka, Kabaka wamuzza otya? Teyali amuziiza kitundu 118, tewakyali bwakabaka. Webuli. Tetwamala gikwatako nevaawo. Akatundu akalala kagamba nti Buganda tekyaliwo. Oba oyagala kwogera ku Buganda, yogera ku East Mengo, West Mengo, Masaka ne Mubende. Nekateke kaliwo kajja lwaki? Lwakuba twakwata kuki? Ku ssemateeka. Ku ssemateeka. Kandi olwekyo nno ssemateeka gwe ng'omukristaayo agamba nti togikwatako, Bayibuli toyina bbiri nti endagaano empya nenkadde. Nabbiri. Ehe, ate enkadde empya Yakola yajja ki? Tekwali kukwatamu eri nkadde. Yali mukwata. Ate awo So tebekwasa togikwata. Apaana, temuli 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 makulu. Tebabadde tebakola. Ah, ah, bino byabwe birala. Tebekwasa togikwatako. Aa, gwe bagandi Museveni yekka naabeerawo, naffe tujja kuleeta Omuganda naye atuuleko. Akwate. Aweze emyaka 80 nga kwali tosanakola obulungi. Gwe omukisa oyagala guwa omwoli awo, kibanga agamba nti wakola akatundu ako lwa Museveni ng'omuntu. No, twakakola eri bakulembeze. Bonna. Bonna. Bonna bajja kukafunamu. Bonna bajja kukafunamu. Lwakuba nti ono akyaliko. Senga bakateekawo ne bagamba nti ne bapalamenti tasuuke nga nteesa bbiri, abajja abakateesaayo emirundi ena baali badde badda. Okay. Tweyanza nnyo, tweyanze ekyo bwe tubadde ne Alhaj Nadduli, veteran mu politics, ategeera Luweero gyava ne gyadda. Bino na NRM mwenna be bakubye n'abayise mubiwulirize, mwetereze bwetereze, oba mugenda Lwakitula, oba mugenda Kyankwanzi, oba mugenda wa, mwetereze mukole retreat. Kino ekyaffe ekyolutabaalo tebatutwala Kyankwa, tebatutwala Lwakitula. Lwakitula. Babatwalewa? Tudde eŋŋoma waffe gye twali. Mukasaka. Yei, tenti teziriyo. Gyeziri. Ye. Babatwale mukasaka. Eyo. Kale tweyanza nnyo, tweyanzige, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Shene badde powered by Sozo Property Consultant. Bagamba oba olina byonna byotunda, bakubireko kati nga byawaka, bya gym, bya restaurant, obikooye. Ne Sharif Tiger akugamba nti Abu Dhabi waali awo, coffee profiling, barista skills, latte art skills, byonna byonna abeere nga akuyambako, ate akunoonyeza n'omulimu. Tweyanza nnyo, tweyanze.